Endobeso. Kugenda mu mukaaga tifama ekintu buli ky'omuziki. Endobeso. Nyabo gyebaleko. Obulamu buli butya munange. Ze bampita kadima ndi ku Beat FM ekintu buli ky'omuziki wano ne namayanja ne kabogoza. Twogera na mukyalaani. Agi nensi. Akanamba twakafunye ono yatugamba nti oyagala tukkubireko. Buzibu ki Agi? Obuzibu kati. Naye mwami wange. Twali kafumbo. Kale netufunamu obutakkaanya. N'omwami wo? Nvaayo. N'onoba? Komangawo wakakunona simanyi. Takomangawo wakakunona? Wanoba ddi wayiseewo bbanga ki? Ndowooza ng'emyezi ng'esatu. Emyezi esatu obudde bukyali ki ekyabatabula? Kale nasanga owedde yaliko mufumbo. Naye era mukazi baali bayawukana naye era nga yamuzaalamu omwana. Ng'amwinamu omwana. Gwe yakuzaalamu omwana? Era tukyali bagole. Mwali mukyali bagole nga mwali mwakamala bbanga ki mwenna? Ebbanga lirasooza myezi ng'etaano. Kati njagala ombuulire obutakkaanya bwavaawa kuba njagala okiyingira nga mmanyi obutakkaanya bwe bwava agisaagala onnimbe. Obutakka mwafuna obuzibu bwavaawa. Era nga bw'obumanyi era obuzibu era bwava ku mukazi. Mukazi we oli gwe baayawukana? Kiki yali amuddira nga yate kiki? Yali yamuddira? Tamuddiranga naye era nga ebintu byakola. Ebintu esaapatayo. Nga biri bitya? Kale yali mutuufu omukubira kubanga yali amukubira n'amuwa obuyambi. Ng'oli omukyala akubira omwami wo n'amuwa obuyambi obw'omwana. Gwe kyali kikunyiiza? Omusajja nga n'oziba ssaawa 7 ez'ekiro. Kale n'oziba 5 naye nga afuluma wabweru nayogerera n'oba nga sitayogera n'oyo. Nebiyitama kale. Ne bikutama n'ogamba nti okooye. Ne ngamba owaayi. Kakati omwami yakwegayirira ng'ovaayo bati yakwegayirira yagamba genda bugenzi. Omwami namugamba. Mugabo onaayotereza ojja kunkubira nkomewo obanja. Kati takubiranga? Yaneegayirira naye. Yakwegayirira nga tayagala ogende? Naye tayagala kujja. Tayagala kujja wammwe kukima? Ayagala n'essule neetwala ate nga tekisoboka. Ewammwe wa? Ewaffe Sembabule. Era waddayo Sembabule? Gy'oli n'essaawa zino. Omwami ye abeera wa? Omwami era kale Sembabule era bwalo. Kale erina akalo kendimu ewaffe naye alina kale era yali wa bizinesi ng'akola. Ekitegeeza naye weeyo Sembabule? Electronics. Akaalo bakayita batya? Kakoleramu. Bakayita Mbuye. Mbuye? Era waabeera? Naye kaakati bannaye Agi wakola bubi okunoba guno omusajja okyamwagala? Era nagenza okukubira. Ng'era okyamwagala? Yakwanjula yakyala ewammwe kiki? Yakyala. Kati kiki osinga okumumisingako? Obwomu bwannemeredde. Obwomu bwakulemeredde n'osalawo n'ogaa nti kanja tule. Agi, onaddamu okunoba singa anaakuzza? Sijja kuddamu kwekalakaasa. Ojo okitadde? Oŋŋambye omaze ebbanga ki? Maze myezi esatu. Kati ne bw'addamu n'afuluma n'ayogera ebweru tolina mutawaana ogumye? Kubanga era byebyo. Byebyo. Kati myezi esatu olinga amaze omwaka. Omwami oyo ani? Omwami bamuyita Henry. Gwamanyira Agi? Agi oba Senga. Kati tovaako nno twogereko naye. Halo. Wandi boy. Mzee Henry. Wandi sebo. Tata nkulamusizza nnyo. Sebo. Bampita kadima. Sebo. Nze akubye nsaba kumpa eddakiika njogeremuko naawe. Vale boy. Kakati ensonga ezinkubisizza Henry. Sebo. Za Agi Senga. Sebo. Senga nkubiddemukko nannyinnyonnyolamuko. Ku nsonga zammwe naye. Sebo. Naye naŋŋamba nti yasalawo n'akwata ekkubo n'atambulamuko n'addayo ewaabwe.
Ssebo. naye tojjanga kumukima tokolanga ki omukyala wamukuwera ddala bw'otyo Nkugambe ki? munnange era ŋŋamba ky'onaaba oŋŋambe kye tujja okutambulirako naye kubeera naye akuwulira Abula mbadde nkyalina mbemaliza wano kamalize nkubireko. lwaki tompaamu eddakiika ng'emu kuba nnyina wendaga Anti ndi bizi ate bakasitoma banaagenda naalya ki olwaleero manyi tukola mmere ya leero. mbimanyi kati nzire mukkubire mu dakiika nga mmeka Nga 10. 10 kale Agi Wangi. omusajja ntuza tugenda kuddamu tumukubireko mu dakiika 10 bwe ziba ziyiseewo tulabe ekyokukola Eyo yennyini era. yoyo Eyo. ne banne kati naye bannaye wakola bubi okwekyanga kati singa toli mu bino Simanyi kumanya bambi kubanga olaba kale era wabiwanvu eryaffe yasooka nali nina wenkola era nga sinatuuka kuva waka nantolera nantwala eyo ne tubeera eyo ebbanga kati bwe yamala najja ewaffe neyeyanjula omwami wange omulekerera ndaba owuyo tosobola mmuleka naye kakati myezi gino bw'okizuula ate nti yafuna omulala wanga era atera okunkuira nambuuzaako naye tannafuna era tannakola ki tannafuna okimanyi naye oba agiguma makazi oddeyo kibuli nsooka mwogeremuko naye kale maama tunaalaba enkya kuba kati akadde katugenzeeko tetusobola kuba nga tumukwasaganya tujja kulaba enkya bwe kiri naye bannange abakazi n'abasajja kale katugereko mubamba simu tulabe mugamba mutya Adima. wanji Ndayo wa barakatu. wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatu haji ninagwe Ndina haji kasule. esebo Ngambera kaboa. ye haji Namanya ndene kabogo zamba. Esebo Kaka ekitufu kiri nti obugonvu bw'olujegerege maanyi gaalwo. kituufu Mwana oyo bw'anaaba agonze ng'agonda eri omusajja oyo. Omusajja omutima akomewa munone. Naye bw'anaaba nga n'omuwala naye omukyala tafuddeeyo nga naye abeereyo n'asirika. Mu kifo ky'omukusimu bamubuuzeeko banyumye asirika busirisi kati omwami apatayiti eneevaawa kati ye yennyini abaana olutalo alabike nti agonze omwami we hajati wuuno nze sigadde ne haji kasi mutuweeko hajati mwana waffe omulungi wanji hajati mukwano we balotuweereza nammwe mwe bali okuwuliriza bagamba ki abalungi bafa tebalina mutawaana kati mukwano omuwala alina okugonda olwaliro luno ewe luwanyiga kituufu ate ejjukire temukyayagala kuwasa abasajja tebakyayagala kuwasa akute kyakute tokiyita mwana omuwala ze mbadde nkusaba gondera omwami mubuzeeko ajja kulaba akalungi akakulimu ojja kuddingana asigadde neja tinamponyera hajati wangi mukwano mbadde gamba nti mukulikeyo mu kuziika twavudde naye bakwagala nnyo abeeyo nga tubeeyanziza baagambye nti omwana wa mukadima ngaabatumira abaagala nnyo kale hajati tweyanziza tweyanzeege tetusobola kusukkako nnyo wano omwana muwala enkya bwe tunaba tufunye omukisa omwami nga twogeddeko nayinza okuba naye atutezeka kodyo nga bwati bwatukoze naye nga twagala okwebaza okuba nga mbadde muwuliriza yenze kadima nze namanja Priscilla nange ankabogoza sana ofuna kabulu from nkubaona ennyimba mwenda ngenda kubanga nkyaza olunaku olwaliro kafuna mu kuwandiika ennyimba z'omukwano bamuyita Moze Writer wandiise ennyimba nnyingi nnyo nga bw'okiwulira tugenda bamu nga naye tutunyumyanyumyamu katubuulire okuwandiika oluyimba kyetaagisa ki n'ebirala kale tovaawo tubagamba fonawo nti musule bulungi era mweraba